Olukiiko lwa KCCA nga lukubirizibwa Sipiika Zahara Luyirika lutudde olwaleero nga lulindiridde Ssenkulu wa Kampala n'abakungu abalala okuva ku ludda olw'ekikugu okulabikako eri Kanso n'okuleeta kontrakiti zonna ezaaweebwa amakampuni ag'enjawulo okukola ku nguudo mu kibuga Kampala. Maybe you also gave us the copies or the portions. So just seeing this and I am seeing it for the first time. Wabula Ssenkulu wa Kampala Dorothy Kisaka talabiseeko ng'onatumye director w'ebyekikugu mu kitongole kya KCCA mukiikirire kuba abadde n'emirimu emitongole. So today the table is better. Kontrakiti ezibadde zirindiriddwa kitegereke ssente zibadde zaaweereddwa ddala odi mmeeya wabula naye ategeezezza nti zaamuweereddwa mu ngeri nkyamu lwa nsonga olukiiko lwa kanso lwe lwayisa ekiragiro ekyokuleeta kontrakiti zino ate nga n'obudde mwe bazimuleetedde kyabadde tekisoboka kuziyitamu na kukola alipoota. Wano Elias Lukwago wasabidde kanso bamukiriza zeyo kontrakiti zino eri oludda olw'ekikugu era bwe zityo ne ziweebwa akiikiridde Ssenkulu wa Kampala wabula oluvannyuma ne bakkaanya bakkirize kontrakiti zino. Bano bategeezezza nti ekisigalidde kwe kwekenneenya okuzuula oba nga waliwo emivuyo egyetobeka mu kugaba kontrakiti zino. Olwaleero ex-director wa engineering mwami Kwankwasa aleese kontrakiti ezo era ne tusaba city executive committee ezitunulemu ezinyonnyole bulungi ezikomyewo mu kanso nga mwenda omwezi ogwokutaano 2023. Ogwo gwekikugu nenaffe obukugu bwe tulinako tugenda kubukozesa butagange naye nga tubakakasa twagala kikumi ekyamanna Kampala ekyamanna Uganda kiri accounted for. Sipiika Zahara Luyirika wamu ne Road Mayor Salongo Erias Lukwago bagamba nti si baakuttira muntu yenna ku liiso era baakuyita buli yenna n'abaakwatibwako ku bizuuliddwa mu kontrakiti ezo. Era nga twagala ne executive director ne team yonna kubanga muno mulimu owa internal audit byalina okunyonyola owa treasury byalina okunyonyola owa revenue byalina okunyonyola owa public health ne director yenna yenna ali mu kitongole kino bwe kituwa ku account apite kisiba kya muntu omu accounting officer nga executive director tayinza kukiikirirwa mu eno ensonga kubanga yekka yamanyiddwa yasayininga ki era n'abiwaayo then the chairperson wa contracts committee oyo atula akakiiko akenkomeredde akagaba contracts ezo tumwagala mu kifo ne ba contractor nabo tebalabiseeko tebazze so ate nga ebbaluwa zaafuluma ezibayita tuzzeemu okubayita ekibatuwagaza bajje batubuulire singa batugamba nti ffe twamuwa billions 8 akola oluguudo ye n'atugamba nti anze nafuna 7 tuba tusobola okufuna ki ekituufu bwe nabambu bwe tunaatubuuza abantu bano ntiwaki kiro nti omuwatiko ya billion 15 contractors ogamba nze saa zirabako ezo zinalaba ki nalaba zino amanyani yakola ki naye kati contract tuzirina tugenda kumanya ani yani era abalina ebyo buli omu nga waliko mu kitongole oli mukozi wano ngoloza byabwe tukakasa tebitwana esawa yonna tugenda kuyita ya kujja omite bye olyoke tukole ripooti yaffe namutayiika tulabe ani avunaanyizibwa ku nsimbi z'omuwoomusolo okudde bwonkana era akangavule. Lukwagera asinzidde wano n'asekerera abo bonna abazze bamusojja ku luwonzi nti mpaawo tteeka mwe bayita kusaba kontrakiti zino. Yaffe tebateekeddwa okuwa kontrakiti ekyokubiri nti tebateekeddwa zikweka ekyo twejjeeredde era nsaba ali eyo yenna atwetonde nabo bennyini mu kitongole ababadde batwogerako ebijweteke bagenda mu bibiya ne bagenda wano nowulira kyofa togabye naayogera kasasiro naayogera ki naayogera kiri abo baagala kontrakiti kukola ki abo tebamanyi mateeka abo bagira bati kakati njagala okuwulira mwana ekyofa togabye biki byayitamu. Oluvannyuma lw'okwetegereza kontrakiti ezo akakiiko kakola alipoota enaayanjulwa mu lutuula lwa kanso omwezi ogwokutaano. Shafik Alfad yabaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu. Waliwo amateeka agafuga entambula y'emirimu mu KCCA manyine mbitongole ebirala
era yaba nalemererwa mugenda kulaba ekigenda okuddamu.